Eyembeera omwana w'omuddugavu gyawangaliramu okusobola okusaggula ekyokulya. Uganda olwaleero yegasse ku nsi yonna okukuza olunaku lw'omwana wa Afrika, wabula lutuukidde mu kiseera ng'embeera omwana w'omuddugavu gyawangaliramu ekwasa ku ttama y'amulaba. Kyokka bw'otunuulira omwana wa Afrika bw'abonaabona, oyinza okugamba embeera eyo eri mu nsi emu yokka. Kyokka gavumenti z'amawanga ga Afrika zikyalemereddwa okukyusa embeera y'abantu b'amawanga gano. Frank Serubiri ono nga mutunizi wa nsonga mu ngeri ey'enjawulo ate nga yakulira mu bitundu eby'enzigotta, bw'akubuulira embeera omwana w'omuddugavu gy'ayitamu gwe wammatolemu akuwuliriza. Kati bwe tuba nga tukyali ku mulembe gw'okubonaabona ku lw'abajjajjaffe ne politics yeetabise nnyo mu Uganda, nze ndowooza nti tukyuseemu. Omwana w'omuddugavu akyakulukusa maziga mu Uganda, sisobola kuwa credit n'emu yonna. Bwe kiba nti omwana asomera musomera UPE bakyamuwalira siringi 7,500 naawo kiki tugenda okutuulawo, kiki ekijja? Ebyensula ebitatuukagana na mutindo, ebyenjigiriza okubanga byasigalirawo bokka abalinawo okufuna omulimu, okusooka okumanya oli mwana w'ani, embeera abantu bwe bakolera n'ebirala bw'obitunuulira ggwe wamma okwata ku ttama. Omutunuzi w'ensonga ono agamba nti omwana w'omuddugavu abonaabona okuvannyina lw'afuna olubuto okutuusa lw'afa. Kulira omwana wa Afrika, omwana w'omuddugavu, omwana wa Uganda okuviira ddala mu kuzaalibwa, nga bwe nkukwadde olugendo tyosanga maama wa Afrika nga okufuna obuyambi ogenda okuzaala kirutalo lw'amaanyi nnyo, n'otandika okuva ku mbeera eyo, n'omuzadde ono azadde omwana olw'okubanga naye yali mwana teyafuna kuteekateekebwa kumala, kati tusanze obuzibu. Wabula Serubiri kino akitadde ku bugayaavu bwa gavumenti z'amawanga ga Afrika. Bw'otunuulira omwana w'ava okuva lw'azaalidwa, ebyensula mu Uganda tukyali bubi, ebyenja tukyali bubi, so nze bulemu yonna mmaliriza ngiteeka ku gavumenti, kuba gavumenti eyina kapasite ekyusa omuzadde, omuzadde n'akyusa ekifaananyi ky'omwana. Tutandike okusoma ebintu bye tutegeera, tuleme kusoma ebintu ebikoppe. Afrika teyina kapasite esobola kwekolerawo kalikyulaamu eyaayo. Bw'otunuulira ebyobulamu n'obujjanjabi mu nsi za Afrika, amakubo ssaako endya embi, kyokka ate byo ebyobufuzi n'obukulembeze byafuuka bya ntebe ewooma. Bw'okuba tookye emabega Uganda emyaka 2 emabega, standard of living gye twaliko mu kutambuza obulamu yaggwawo. Abantu bagwenyufu, tebakyalina mpisa ey'ensi, abantu buli omu akola kikye. Actually tufiitinga ddala mu mawulire kyegaafulumya nti obukadde 14 abantu balalu. Serubiri akinoganyizza nti abakulembeze b'amawanga ga Afrika obutawamwaganya emigi gy'emito okwolesa ebyo bye beewulira nagwo muziziko munene eri amawanga gano. Omukulembeze fayo eri omwana wa Afrika, omukulembeze n'abantu balonda nga baminisita okuweereza, muveeyo ku lw'omwana wa Afrika. Bwe tunaazimba omwana wa Afrika n'abanga tukyusiza mindset ye. Amawanga ga Afrika okwekulubeeseza ku ntoli z'amawanga g'abakyeruppe ne gatuuka n'okutandika okubowa ebyobugagga by'amawanga g'omwana w'omuddugavu. Serubiri agamba nti omwana w'omuddugavu asigala teyeetengeredde n'atambulira mu mbeera ey'okusabirizanga. Nitutambulira ku bintu by'abazungu ebitalina kati. Omwana omusomesa geography wa South Africa, omusomesa history wa talina kyamujamu. So nze ndowooza nti tutandika okukola focus ng'eri ku byaffe bannayuganda. Eyo y'embeera y'omwana w'omuddugavu. Omulamwa gw'omwaka guno 2022 gugamba nti okumalawo ebikolwa ebikosa omwana. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasukkulumu.